Katuka tutandike ne pellets. Abativi na gambia, abasinga balunzi. Era bakitana banga. Nze mwami kaddu oliwa. Nti ndi bukoma nsimbi. Nunda. Yamba kale bukoma nsimbi mwina amasanyalaze. Gatuka. Bukoma nsimbi mwina chachu. Wali ngompa chachu. Chachu oba maize brand. Ngomujao ngomuleta wanokumeza. Abatulaba tuli mumbozi z'omukenkufu atenga tuli mu musomo the great Sundowner nsimbi ziwomenze nabagamba nti ndi practical abasinga bagamba byali bya David biri recorded mugana namu biteka ku YouTube nga mubyozeza yozeza kati nera mudde mu mwogere chachuuno tuli mukuyiga kola pellet kasoke mbayitire mu kafiyole katono nyo ingeri je bakola pellet bwoba na kola pellet bampe maka yange ne duster akasimula. Gwatulaba tuli mu simbizi wa mede great Sundowner. Bagamba abafirika baafika. Na efe tuwe fisa. Omukenkufu amaze myezi ebiri akuyita. Katolimu gaye mama. Na yo cha ino omukisa. Jangwe ncha wa mwomande oba rokubiri. Ate ya kasoko tuwe gatako. Kamba igiri zokola pellets. Eziri wa obumyu. Eziriwa ente eziriwa enkoko eziriwa kicha kirale kirya pereti embuzi ebyennyanja pereti ze tugenda okuyiga wano mu simbizi wo Great Sunday kati ebisinga okuba ebikulu bwobona akola pereti ekisokera ddala bachita requirements ebyetaago ngechisoka dajo twetaaga base abali wano banyumirwa mukube kaluru baba wulire ne mpola muri mu social distance bazolowoza nebe bana bakadde bafa berwana ko kulwanyisa embeera mu mbeera ya chuma chiwagala ku chuma base je twetaaga ngaba mmanyi gwe muchi omusingi kati omusingi gwe tusobola okozesa maize brand tusobola okozesa olumbugu olumbugu oro coach grass omudogo no gubabonya ensi yaffe mwosanga abalimi b'ennyaanya nagamba ensi nzibu n'omugamba kiki anti ennyaanya zinsobedde mpulira olubuto olunuma kyokka ye yesabise natekako ne gago, natekako ne gambuts. Nafuira ki? Ennyaanya. Naye ate ng'ennyaanya jigenda jiteka mu lubuto. Lwaki tosabika nyaanya? Nifo kigwe ekyokwesabika. N'olwekyo omuddo ogubabonyaabonya, tugenda gukolamu emmere y'ebisolo. Bw'omala ofuna besi, kwegamba besi gwe musingi kwokola ki? Kwotandikira. Ekiddako weetaaga proteini. Ebisolo bino byetaaga nnyo proteini, ebisolo n'ebinyonyi. Obukubi bw'abalema. Bwabalemu okulunda kiki kubanga mwalemu okubuliisa obulungi. N'olwekyo protein bw'omala ogifuna kati wano ebintu ebiri mu protein waliwo soya, waliwo silver fish omukene. Waliwo ekyo ekirala awo. Waliwo black soldier flies. Binamatimbo bye ebiwuka bingi nnyo olondako ky'oyagala. Genetics protein zo wazo simunji. So ya msinga ni umukene. Binji nyo. Funda robude. Tutambule mpola. Abati viva no. Inakuwe bata na yeba jia kujincha. Paka Saturday. Umanyo wagera gamba. Hati chisoboka. Ani atuole mitwale kumi. Kati mudemo mubiogere. Kati protein wa umumala. Echidako. Twetaga. Binder. Tuli mukuyiga kola pellet wano mu the great Sundowner nsimbi ziwome. Omukenkufu Nyanzi professor atafesa fesa. Yali ku muzindalo ne ku screen iyo. Binder. Rachi ne ita atafesa fesa. Anti baba mu adam office abera mukunyiza. Ifocho ebitabo bimu amanya bitabo biva kenfufu. Ebikasere be. Kati nze nadduka yo mbitabo ne njija ku ground ne mbibarekera. Chovola si face a face. Binder, tukozesa mamera, sprouts chi,
pauda amamera nagaba igirizo gakola ku TV echo bwe chigwa echo kuna tweta gaminyo minerals oba mineral salts katinga tugenda kozesa Himalayan tuli mu simbizi wa made great sundown etandiserero egenda kudalwa amuka egenda kugwa lwa mukaga osobola okujja ku prof by research wano ku ikotorio ku Bombo Road no registering tuli mu mbera ya social distance era tetusuka byantu bibiri tusagala ofune mutima gwa ki Babiloni abayimbi bayizo gama atanga omukenkufu tetwenkana ebibwawo tebine nabo bajje kati omunyo omugulabye Himalayan kati byembadde njogerako kambi balage byebina ebikulu ngo nakola ki Pellets naye osobola okubikyusa kyusa okusinziira ku byokola ki oli mu kifo kyakukozesa besi maize brand n'akozesa powder waki moringa moringa alimu ebiki ebiriisa omulala mu kifo kyakukozesa soya n'akozesa ki mukene omulala n'akozesa binnamatimbo bi black soldier flies omulala n'akozesa ekiddo ekiddo ky'okumazzi kirimu ki protein ngina ne baraba sa government atuyambe naba kulembeza nabo nabale bavayo wana ya chido chituta chido chivama masanyalaze chivama biogas mere ya bisoro chijanja bane dokoli temumanye zinomboza mukenkufu protein tuina ne binder binder ge mamera eno tuina substitute wano we wali security kubanga abantu bagende mu America ne bagende India pellets ne zibalema naye kakabalema nze sina noma nze chuma chiwagala chuma mbaje buloba ne mbaze buziga kati mbaziza nsimbi ziwome wali mu Kiira municipality kati sprouts powder we wana wade walema abantu abachi abasinga kati katu chikole tulabe kati bwana akola pellets tutambudde fe na bali wano omanyi ndi mukufa kuba TV atenga atali wotagwirwa muti banaye mufuna abawano mwe bakuru mwe bagenya banga bakuru aba TV dimuzira kisamba kwati dwa kisana bomba lageko kati besi okubisamu emirundi ebiri okusinga protein tulifena nti bwaba oina besi kilo 10 ngo ina oba maize brand oba moringa powder oba powder wolumbugo protein ziba kilo meka 5 kitegeza base ye single obuki tebelezo omugaga kalimu wano wetuli sigala zibe kizimbe chenga chiri bwe chiti nga foundation katono nateka ko floor anga 10 kanso bandi badde ba mukimya ne base ye chi ngazi ekitegeza base ye ino kubashi enene igwe musingi ye foundation kati wano bocho bocho kwata naye kati nze sigenda kutabula kilomeka 10 ngenda kozesa kilomeka bwe nkozesa kilo 5 eza besi protein nkozesa chenka na che muri bayitirivu muri ya kusafuroni kamara no mujanjigira yo safuroni wange aba TV ba wakana safuroni safuroni insigo zizino eza safuroni mundetere nembro kwa ya omuhoboro jingendo kuwa abantu safuroni mumula bwafanana yino yensigo ya safuroni buli ali wana agenda kudda yoni waka safuroni ya singe bay okusinga ne nezabu bakubye mungalo nga abantu abasima ikatwe kalakase entero bagamba wano nti sinze nabagano okusoma naye ngena bagamba sinze nabagano okujja muchi Sundowner simbizi wome norecho zino bangambye kilo 2 nechi kati binder oteka mu kilo emu mu kilo 10 tulifena oteka mu nchi nekati rero sigenda kutabula kilo meka 10 endo kaya muhoboro yiyo mwana jirete jibalage baga muhoboro muhoboro byebishi yiyo wild orange chimpanzee zigulia ebisodde bigulia ebadda nayo katudeyo kuperetiza fe ntera kwano kali chule itambale yango so wano bwebanga kilo emu yegena mu kilo 10 wano tugenda kuteka mu
Grams in Meka. But Meka wana wa soma mafi. Mutubadidemu. Kiremu. Kanchukore mu simple mathematics. Kiremu. Wanu keji. Egenda mukidochi. Kati. Oina kilo tano. Sizo oina. Kilo tano zo zigenda muchi. X. X mwamu duka. Na yako maumbula muwe. Mbula muwa muwe. Kati find the X. X ziko. Atula wa kutivu vitotia. Uno simple mathematics. 5 divided by 100. Ofuna meka. 0.5. Na hizo zino zili kilogramzi, 0.05 kilograms. Kati boziza mu grams, wata imu zinga bae? Tuwa iso ma, tuwa ita yoko. Ofuna 50. Kati kwa chikwata bukwasi. Mwagala nyo kwata. Nina kilo tano, is a maize brand. Kilo bili na chitundu, is a soya. Amamera, nteka mu grams imeka? Atano. Bainde yenka nankana na omunyo. Na yoye oteka mu grams imeka. Ngo tabula katupime wano. Tuli munsimbizi wa me great Sundowner. Echuma chuwagala chuma. Bana Uganda amba wagala. Yes. Chukulu nyo. Mwina tima temwagaliza. Mwini wakotyo. Yabia tuli chusa mbela. COVID itaja tutura. Kone mwini ate COVID. Ate COVID. Abantu wafu bubata. Pima wano kilo tano is a maize brand. Pima mango. Oino kubane kaminzani. Temwagala kubuza batunda mmere ya nkoko. Mubuzeko. Nenga tugenda kuiga ukamule mwanyi. Wetuna haba tuvude ku TV. Yewe muso mogudako. Uja kuangu wako sebo. Tetuina bude. Tuli ku TV. Nsiyo netu laba. Uja kuweba za management ya Abukedde TV Vision Group. Oro kumpo mukisaguno. Kubanga si media stations nyingi ezikiririza mu developmental communication ngeno. Nibagamba programu za feka tuzisazemu. Tulako, zijagala zino kilo tano. Programu katuzisazemu, omukenkufu. Asomeseba na Uganda, ya kuweba za Doni. Ila mazima Doni nyo. Doni Wanyama, Viki, Mwanguzi, Mwami Weraga, Kasasa, Luwama. Na timu yone ya control room. Bagala nyo mbagalira ddala bukedde yasoko kumpandika ko egulire gabaita mu habat musoke kusubiza nayo tubadde no mukwano banjere gaba kankufu nti gwe bukedde ne ka bagiraba bagiraba ne mfunza ne betundula tusaga ngaya tegwa tegwa yes mwebale nyo bukedde tv mugendera so ga kilo tano ziweze tujaziteka mu bafu. Ufune bafu mo tabulira. Nenda tabulira bafu. Teka muli. Maize brand. Tuli mkuiga kola pellets. Haba tulaba kubukedde TV mumbozi omukenkufu. Tuli mde great Sundown and simbi zuome. We tuli wano wiki number. Bantu bibiri bibiri. Tatusuka wa tuli mkugobelela SOPs. SOPs. Ati nichela. Leta sanitizer ya fe. Leta sanitizer we yale muni. Bantu bajirabe. Sanitizer ya fe yale muni bajirabe. You know one. Abantu natagama njina bako ya sanitizer tali mu mwenge. Nibanjerega. Neno ye ya wangu the best scientist mu Uganda. President, ngatuli kukololo wali. Chilabo na abewa chituwa. Atemu mwajironda no jironda. Genda kumutimbagano kwa National Ministry of Science and Technology. Norecho, tunimukoze save ya fe. Okuiru anako. Kale ngatumazo kupima kilo tane za maize brandi. Tudako protein source. Tugenda kwa zisa soya. Detela soyo yo. Soya pima kilo bili na chitundu. Mujia kuitambu wangu. Kilo bili na chitundu. Tusase kilo tane za maize brand. Tunimu kukola pereti. Pereti. Teka mwao. Kilo bili chitundu. Tutambula. Wetuli wano wiki namba. Mugumbela ya kwewa yo. Ukula antiba na Uganda na bafu nesanyo. Bafu na amagezi. Amagezi bugaga.
amagezi gakuze ensi, amagezi gatwala ensi mu maaso, era tuli mu kugabana tuna amagezi. Nga Musiraamu bw'agamba nti imaamu agaba irimu ye ajja kuyingira mu jjana, irimu ge magezi. Naye bw'agamba nti irimu yange yange sigigaba, ojja kufa nayo. Tutambula. Anti tre elimu grams bibiri. Kata tatu etaga biri kitunda. Kata sikeza ina okugata ko obuzito bwaki. Kata ina kola biri lusanvu. Na ya tono na ya yasose kuhunya kusafroni. Mwena mukakamu. Wenda muita anchali kasafroni. Ya kalese ne wanu. Chitirivu, teka muli Charles. Tulimu kuhiga kola pellet mugena muli ise nkoko. Nkoko zibade zono na maize brandi, zono na mele. Kata chobwe chigwa, tudamu kupima gramu za atane zaachi, za bainda. Tugenda kupima gramu zimeka. Atano. Kubanga tuwa agambye, kile gena mu, kilo chikumi zigena mu gramu zirukumi. Tegeza kilo tano zigenda mu grams atano. Nebo tapimira kufuna akantu akatazitoa. Funa akantu ka keki. Ka keki yako kajia kola. Ka empty ka keki. Yeah. Tupima tuli mu kola pellet. Uvanga kumusajia akola business ya munne ku Pluto TV. Mudachi kapuchi. Nenga yoma zima dala amagezi gwewa gewa. No. Gramu za atano tuzima zizo zaachi? Binder. Tutekema omunyo, elana gozo gramu zimeka. Binder, obunji wa binder wino kubanga buwenkana nachi? No salt. Kubanga tuyimirida oku minyo. Pellet, nazongo tekamu. Yambala glavo tabule. Simbi ziwome, ate njogere, ate nkole, mwazi kolachi. Nani nino kwe ya galanga, mugaga kakogotsu. Anywa kufirifezi. Firifezi. Kuzanume, uto wensuju. Tabule maangunyo, abati vya mababa igabacha. Baga kulaba chitufu, pereti na afuruma. Nenga tuwakoze da chokureti, guyaka tuwe gatako kubukede TV. Tuli mumbozi omukenkufu. Nenge eyalero ya anja ulo. Tuli kuikotorio. Musimbizi wa made a great Sundowner. Tugeza ako kuzuku sensi tujiragenti nedda. Yes, ragensi. Chiwede. Atabude bulungi nyo. Misika doji nabiye kolele waka. Kata chobwe chigwa, utufuna yoku mazi, ama tono tono, netumansamu, rachi tumansamu koku mazi. Engeri jibake ndo kunyiga pereti. Pereti esoke vere kalubachi, nyo, kata mazi gano gote kamu kegayambo kusereza. Slipare, teli ya gara nabukalu ni maka agafe. Matonotono otekamu embatu tano. Olabe wa mwete mwagala ba nabukalu. Ate pellet. Mansamu. Mzombozi omukenkufu. Wechiba. Chitiyo. Nejike berachi. Tabula. Tsebo. Kete yunga chiwede choku tabula. Tabuli dadala. Katudeko okukola. Katichi ochusa buchusa. Ayagala okola pereti za moringa. Besu okoze sachi. Moringa. Ayagala olumbu gulujanja. Mbaraba mulwana ne muduke yo na chifubo. Sima ya munonya dagala ya mudo. Acho olumbu gutolukola mwemele yevi soro. Nwa sekokozo embatazo. Enjiwazo. Norecho kate chidako.
Kufulumiachi pellet. Yes. Kati tugena teka ke chuma. Teka waliwe tule embe kira. Teka o tre. Toka o tre. Kuzisa tre. Yes. Sabaka tuwe gatako tulimu mbozo Omukenkufu. Nenga lero ya njauro tuliwano kuikotorio. Tulimu musomo the great Sundowner. Gwemba denzi janga ambagambe banga liona. Teka ko machine ya fekweri. Soko pozinge mwakao. Mashini yali waguru chovola abapelati yange njiwa wabali. Manye ndi musanyufu. Neka ntekemu mpola mpola. E inakuba wansi. Ane mpaka tebe. Bano abantu. Manye abantu ba TV bano. Bajedega. Bawakana. Abasajja abo. Chintu wali omwako mulambo baka kasanti. Stevia ya yesukari. Mtenya meva mufene. Afena hafa mchi. Teka ko. Chiti divu. Pele tijirabe buwe furuma. Pele tibuwe furuma. Simbi zuwame. Abasaje mwanyi zabara. Abashare mwanyi chi. Chitirifu. Checho chenyini. Koma stop. Basa sude meko kuba marida yu. Chimarechu. Nange kanera. Nina marida yu mwabaze. Pereti yeyo. Ninyi sizane mbuengula. Bawe kupereti. Kamba tele ku ashaz baje. Ashaz muje mutambuze kupereti. Simbi ziwome. Yoyo Omukenkufu professor atakola chi. Engareza amanyi. Professor atafesa fesa. Ngotua rida. Kabati vini dakambarage. Ngowe nkoko. Ngowe mbuzi. Omwana taina mulimu. Ngomutandi kila wamuchi. Rachi mukaba COVID. Mwalifuza linya. Betu shobe tugendo kuita muchi. Chewe taga chuma chino. Ne formula ya professor. Olumbugu. Chechimu. Data ya olumbugu. Kankore na olumbugu. Data ya powder olumbugu. Mkoleo kakiro kamua ke olumbugu. Chitirifu. Simbi ziwome. Olumbugu na mulu fuira. Teka munu. Eno powder wachi. Ye best. Teka munu. Olumbugu kilo ya mtu gena teka mu. Half kilo. Tulimu kugata komu tindo kanteke mu era soya. Era gwengendo kwezi sanga besi. Pima. Leta mizani wanutupime. Vude butu kwata. Aba TV babio ebwerere na esebo baina akamiro. Bakugawa vude. Pima ya half kilo. Tugena kola ya peleti zaachi. Era formula sigala yaachi. We mbuzi zo. Wobu miu. Atobu mio mbazikirira epsomu. Epsomu chi? Kubango na sumuru lembuto zobu mio. Tabula sebo. Tabula. Tukoleyo peretizachi. Zorumbugu. Kati tugena kuteka mune gramu za tane za epsomu. Kati zinobiankola. Abobu mio. Abobu mio, teka mu gramu za tano. Tulikubude. Pimao, teke muhimu. Epsomayamba, akamyuka na obute sibachi. Rubuto, akamyo obute siba rubuto. Tulimumba Omukenkufu, umusoma gwafe, the great. Tukuita great, kubanga sigwa abulijo.
Vanga kumusomo ne baba nyumizo. Kwa teo ratu, kwa ratu, kwa baru gana ngotula bida. Mwebale kujia tuba agala nyuba kastoma. Neda. Wanutula bako, tukola. Nore cholete bintu. Abantu bayinza okugamba ate bichebi. Leta wano kumeza naawe. Obadde chinji. Kale. Olumbu gumulu ulabye. Katu tekemu. Teka kwa mashini yafe. Eryo lembeke. Wanji? Mbade mbasikeri yomuli basufu. Leta wano. Ninaba yizi chefona bamuli kurimu derachi. Abatanywa fulaxi basigadde waka. Abazze wano muli bayi n'abalala bajja bali mubenda awo. Bajja nkya bajja kuba batuuse mixinga. Naye kyemwanyi sigenda balaga we bakola mwanyi. Kona. Pellets y'olumbugu. Pellets y'olumbugu. Esokedde ddala wano mu Uganda. Pellets ekoleddwa mu lumbugu. Omukenkufu. Prof by research. Gamuda mu nsimbi ziwome. Prof by research. Prof by research. Chimara. Muliba mubanjachi Uganda. Omukenkufu muliba mubanjachi. Pellets yeso senge vamuchi. Katruachi mugende China. Nemuti katruela. Ya $1,000,000. Muze kufu irachi. Muga teko mutindo. Mukoregmu emere yembata. Emere yachi. Emmere yachi. Nebyennyanja. Zezuno ze bayite mbozi z'omukenkufu. N'olwekyo gwatulaba nawe olina omukisa. Jangu ku Prof by Research. Ofune tiketi. Nasalawo mbeerewo wiiki namba. Mbasomese. Tonyoma nga tonaba kutuuka wantu. Soko otuukewo osobole okukola ki? Ekyuma eky'emmwanyi kiteeke wano nabo kyo bakirabe. Eje mwanyi sija bala gabu mwaba TV. Yabantu abazze wano. Kafeche. Okukaze nyanya. Kafeche. Endo kwa yomu hobolo. Akafechi. SAFFRON chilime chisinge be ya kafechi. Ngenda zigaba. Mansa Musa ya msaji yari asinga sente. Yagenda okola hija. Yagenda negolodi. Ogendo kakana. Ngabawala bubavu wade. Era yaleta wana abawala bumu Afrika. Kwa ya gena negoro ditani nyingi. Nebavu wala nebagamba katunonyo igoro dijava. Neba jamu trade cost. Nono echo tusigazo obude butononyo. Sija bala gawe baka mula muanyo. Kujia kongo funyo obude noja. Kuba kunamba eno 0703. Emutano bili. Eri 0703. Emutano bili. Oige. Ero manye. Nebi ntubi nubietukula. Wiki namba wetuli wano. Ishala. Utawala. Tusomye lero kola chi. Chokula eti. Tatumusomye. Tusomye kuhiga Pellets. Tatuzikoze. Tuizo kuhiga Omuhoboro. Tatukulimye. Katugera kuhiga okusoma Saffroni. Wamu no kamole mwanyi. Leta na chume chitono. Waruwa ababu komansimbi. Baizo kunde kanila. Omukenkufu fetotulo wazako. Tugenda kuhiko kola sapatu. After lunch. Yerabwe tuva wano. Gwe musomo gwe tudamu. Njakuda mwa kweba za Bukede TV management. Roku mpo mkisa guno. Mutambuli lao. Katonda walira banga mwono nekanga abatwala. Na hile roche mkosa chisufu. Tajia batwala. Chabeta aga. Yene mashini entono. Yabantu banga. Abebu komansimbia. Masanyalaze gatu uka. Yabayibu kama nsimbi mbagala nyo. Mwebali nyo. No Rachel. Tuli wano. Kuingira mitwalo yumeka. Mitwalo kumi jikola chiba naya. Matubano bako tendeleza sente. Amagazi kamujiza gokola Pellets.
Mugenda kukula bilioni meka. Nyingi. Echuma cha foma bizeyo. Bizeyo. Bizeyo bijeyo. Pozi nga mwami wera gai na changamba. Webale kuja. Saba mwami wera ga. Fababu tonde. Nekuno kuja njaba. Kubanga wajia njaba enkoko. Neba namu nawe nojiria. Nawe jakuba mchi. Nebo olia enkoko endwadi. Ate yekulachi. Yekuruaza. Enkoko eba muno obunji kusinzira ku banga lyayo. Te enkoko bweba nkulu eno obunji bw'emmere bw'erya. Kati bakubuulira bwe bakulayira nti obulunaku erya grams 15. Kati gopima grams 15 n'omanya nti nina enkoko 10 ze kilo 15 zoziwa kimala. Yes. Yes. Formula yokola pelleti yino wano. Wetaga base. Base wetaga ekintu kyonna kasita kibanga kisobola okola ensaano. Osobola okozesa ebikola by'emiyembe. Osobola okozesa paspalamu. Kasita banga ali mucho wetaga. Njaga kujanja bankoko atenga bwenjiwe bilisa ye base. Neka tinze nkozeseza maize brand. Wetaga protein. Protein tufunze nkozeseza soya. Na yomla nainzo kozesa mkeni. Wetaga binder. Wenuwe wali ya magezi. Tukozesa mamera. Amamera nagaba somesa na kubukede TV. Okwa tensigo nozimerusa. Nozikaza. Nojamu insano. Kati amamera ago gaina starch protein. Abindinga peretio. Neguma. Nebanga bojipakinga. Teme mentuka. Na ye nkoko bwejiria, ememe ntuka. Mujira wa ememe ntuse. Chitilivu. Weta ageminyo. Kati eno ye best key formula. Kati gwezo gama nti, mwami weraga, nyinayo, chibu wakula atachange. Ngochongeramu. Obusonko. Ngoyongeramu. Na ye chino chechizimbachi, pellet. Kukenda TV yobu waka buwembali kira, nti omusajja gwe bayita Bob Marley ya gama nti Afrika fetu ino kuchu sembera ya fe. Batuwa tulinda prophet omuzungu, tagenda kora chi? Kati omukenkufu bwabazze na kuwa bubaka buno. Bulatuare nga prophetic message, bubaka bwabu nabi. Sibu akatonda, na era katonda mwali kubanga ya garobele mugaga, katonda omugaga. Tasobola kutonda muntu mwavu. Atenga muri mu kifaananyi kyaki? Kati kigeza tuli bagagga. Naye obutamanya n'okwesigaliza emabega n'okubeera mu mikwano egitatuzimba kye kitukuumiddawo. N'olwekyo mbagamba twagalize ate buli ayagaliza afuna. Leka Victoria yagalize ensi yonna egaba amazzi paka Misiri ky'ovola abeine ebyennyanja biki bingi. Naye Dead Sea ate eri eringa ku Misiri tegaba. Elimuru nyo teina na bulamu. Chekeza buli woga abo uforachi. Norecho tugabira abalala. Sobolo kuzimba Uganda yafe. Chija kutu ya mbo genda maso. Kweba ziza nyo simanye waliwe bibuze bila la. Kupatulaba. Katsoke tugende mokumu lako. Yes. Kutuko mao. Professor Julius Nyanzi. Owa prof bio research. Achari wonyo. Achari ungele kutusomesa. Tova. Wera go tandise.